okola gana ne bakadama obaba sekadama ino kuba omufere mpuliriza bulungi bampita Godfather zembyogera ate nkwata bulungi ate uliriza video eno gimaleyo okola gana ne sekadama bakadama oino kuba omubbi oba omufere olyoko mufunemu. Teri yako lagana na kadama. Teri yako lagana na sekadama. Ngasimu bi, ngasimu fere. Na mjako sentu, wana mfuna msentu. Uno. Abantu abali mugafu. Eye yabo warabu eyo. Bona they are never straight. Teri ya inachitibu ya disenteze. Bona bagala poloti ya tano kuchikumi. Na yebo nate basuka milioni tano. Tebasuka milioni nya. Tebasuka milioni monana. Aina milioni omunana n'okwambuka ayagala yeka emu ata ajagala kumpi n'ekibuga ata ayagala ya chapa ne poloti atano ku kikumi naye ayagala ya chapa kati kyetaagisa omuntu ayina obudde obunnyonnyola abantu abali serious mu business nga fe ba Godfather ate bwe tutayina amunnyonnyolere ebbanga lyawulira lyayagala amubbeko sente ze agende nazo. Nenga takoze ulicha abadaya gala. Buwa uli ya kadama akugama. Chovula wayo mba nyo disida message za we. Na ye, urusi lame mwana aso nyua. Mwunime bindu katinganze. Zendi serious nyon business. Mwunime bindu ya sagala nyo. Saga nyo mbozi ya story. Yoo mwenyumye. Ilaze ngamba nyaba na umbrella yange ya construction. Timwe gendeleze nyoko la gana na abantu wa kadama, sekadama. Mwino kubabe gendeleza. Oino kusoka kuscrutinizing omuntu gogenda okolagana naye. Baina sente kitufu. Naye sente tezikola kyebaagala. Kati ogenda kwatibwa ekinyegenyege, oyogere byayagala, akuwe sente, akuttire emirimu future yo yonna. Nze nga Godfather ndudde ku social media kuno nga nkolagana n'abantu bangi. N'okusinga abali mu London. Naye teri yanyinako zero yali avuddeyo n'ampaako obujulizi nti bubuno. Era buli ayogerera Godfather abaali n'obuzibu bwe mu byempagiro bambi obufuzi bambi ayagala ngayagala nange byembanjagala nze kyesikola kubanze sikolera ku ntegeera ya muntu nze nina ebyapa 18 naye temuli mu kyapa kya muntu ali mu gaafu naye ng'olunaku nfuna meseji za WhatsApp esukka 10 nfuna amasimu agasukka 30 nga bonna bali mu gaafu. Bagala taka, bagala poloti, bagala chi, bagala biyabi hapa. Nete ni yogu na lingu zizayade nogu. Ngafamu chondo chabu warabu. Because they are never on point. They are never on point. Ebi hapa benabi nina kulike biyaba South Africa, kuliko biyaba London, kuliko obwa mundu alimo take ya vera mchando chabu warabu simanyi. Ne kulika biyaba take na chi. Neba na babuda bi kata Saudi Dubai na chi bonna bategera chechimu when it comes to issues back home. Godfather njagala eka itaka ngandali kumpia kwenye chivuga oina sende mmekazo nonyeza mwe eka itaka milioni inga nyata na onge chapa chiri rede. Godfather njagala poloti ya tano kuchikumi inge iliku mbine Kampala ngoli nya onu nisungaru kumi okutuke Kampala oina sende mmekazo milioni nya. Cheta agiso omuntu bana abawoza politics tanikira ku milioni ye. Politics ya milioni ye mwedi ndaba. Buri politics we becoming a cheaper. Omanyo olimu kweyongera yo. Eyeyeyo kubaka tuina estate jitwaguze. Eri estate eri yao enonge wa bujinge eno jabere na mayumba. Atano ku 10 era milioni musanvu. Milioni musanvu. Na iba kadama mwino kwe kondakitinga munkola. Na iba genda kubaba. Baka yomoli gwerera. Temunatuka kola gana bantu nganzi. Ze wendi temunatuka u. Mweta agabantu wa fere. Bampita Godfather.